don't be overexcited. Olw'ebbula ly'emirimu wano mu ggwanga kiwaliriza abavubuka bangi okugenda emitala w'amayanja okuba ekyeyo naddala mu Buwarabu newankubadde ng'embeera mwe bakolera oba oliawo si ye yeeyagaza. Wabula olutalo oluyindira mu kyondo kya Buwarabu mu ggwanga la Iran lubadde lwalemesa abantu bangi okugenda mu mawanga ago. Abaana balina visa, balina tiketi, bonna tebaatambula, visa zaabwe ne ziggwako. Lwalutalo lwatukosa nnyo. Nekira twalina Bishop project kyewali tutambuza abaana abasinga bagimanyi yonna nesikatira. Yonna yasikatira because of era still olutalo twatuyisa bulungi n'akamu. Simon Peter Bamwine omutandisi wa kampuni ya RS Recruitment atubulidde engeri olutalo luno gye lubakosezzaamu. Actually tekyafectinga fefeka nekyafectinga n'abaana be twali tutute because tuba tusigala tuli mu mpulizaganya nabo. Batugamba abamu tebakyakola because of the safety. Balina osigala ku accommodation batule butuzi balabe ekidirirako nekira company ezimu zatuka ekiseera nga zaagala kuwa abaana leave because bali balaba tebalina kye bakola ate nga zikyaba spendingako sente so tekyakosa fefeka kyakosa n'abaana abaliyo. Bamwine asabye gavumenti okulaba nga bongera ku nkolagana yaabwe n'amawanga g'abazungu oba Europe kyongera okugaziya akatale k'emirimu. Ne gavumenti yennyini erina otuyambako okusayininga kye bayita bilateral agreement enkolagana n'ensi ezo. Wena atuyambako ku ekyo tujja sobola okupenetratinga okufuna emirimu mu Europe gye twagala. Bano wabula bagumizza abantu ku bakozi be batwala mu mawanga ag'enjawulo. Gwegendeeyo ng'omanyi ogenze kola malako probation period yo oba oyagala noonya omulimu osobola ogunoonya ng'omazeko probation period. Bwe bakuleetako olunyookonyoko gwe tukubire ate mwogere naffe. Abaana abamu batuuka eyo ne bafuuka abagezi. Tofuuka mugezi weebuuzeeko yogerako naffe tubuulire ABCD ffe tujja kuyamba. Abamu kubaganyuddwa mu nteekateeka eno baliko bwe batubuulidde. Ndugamba side ya Katete then ngakwatagana RS Recruitment Services hali ya Rugazi wanoza akatale k'ebitooki nananka nazayo nakwatagana nabo na nkanye ne passport yanje nabo wakota jino basakuza RS bakore passport. For me here I'm very happy for today that I'm here in Kampala. I'm going to Entebbe. Ngenda Dubai ngenda kukola sente badde nkolera wano mu kibuga naye akasente ke Kampala kakyali katono nnyo. Era bano baleka abavubuka abalala be basiibudde okugenda okuba ekyeyo mu mawanga ag'enjawulo.